baffe abawambibwa tugenda mu kooti ne tusaba kooti okuyisa ebiragiro ebayita habeas corpus oba ekiragiro ekikaka poliisi n'ebitongole bya gavumenti byonna okuleeta bano abantu mu kooti. Era bannamateeka baffe bafunye affidavits ku nganda z'abano abantu be basooka okuwamba enansana twateeka mudda n'olunaku lwajjo tutaddeyo habeas corpus applications z'abano abantu abalala. So twagala bateebwe baleetebwe, naye tetukyagamba nti baleetebwe ne mu mbuga z'amateeka kubanga kati byonna bye bakola biri mu bumenyi bw'amateeka. So twagala abantu baffe bateebwe basobole okudda ewaabwe. Gavumenti ya Museveni wetuuse okusobola okuwamba abakyala bwe bati ab'ekitiibwa abatalina musango gwonna gwe bakoze, ng'okimanyi bulungi nnyo nti bano ba civilian oba abantu baffe aba bulijjo naye ne babatwala mbuya ku CMI kati gye bayita DIS. Kakati bano babaddeeyo naye singa omukyalo ono kubanga bwe bamukuba ndowooza nekimuleetera stress n'afuna obuzibu obwo, era tulowooza nti singa si ekyo n'okuba nti tubalabisiza ne tulaga emmotoka eyo traka nti yali mbuya oba oli awo ne bwe twogerera baali badde bakyaliyo kubanga abasajja be babamba nabo Lovans wamu ne Edi Kayabula nabo tetunabalabako. Chairman Nyanzi gwe basooka okuwamba naye tetunamulabako, naye nga tebanawamba ne Chairman Nyanzi basooka ne bawamba abantu baffe okuva enansana n'ebitundu ebirala. So tubanja bano abantu baffe kubanga tebalina musango gwonna gwe bakoze. Naye ekirala tuba tugamba buli lunaku nti bwe tuba nga tukoze omusango gwonna poliisi bamanyi weeri batuyite ku CID tugende twenyonyoleko mu kifo ky'okuwamba abantu gyo mwalabye families nga ne family ya Masi wa Lukamba chairperson waffe wakakiiko ng'eyogera. Kati omuntu bamubuzaawo mu ngeri eyo kakati tubadde tubagamba buli lunaku nti abalala abatakolera lukimu ya Museveni bwe banaavaayo nga batandise okuwamba abantu kati bannansi banaategeera batya nti ono awambiddwa babyakwerinda, ono awambiddwa abantu abalala bakyamu. Kati eggwanga lyaffe eryo litambuliramu nti enkya abantu bayinza okuba n'obuzibu n'omuntu era bakubanja ssente oba mwakayanira ki kyonna ne bajja ne bakuwamba ne bakubuzaawo nga teri ategedde, abantu ne babeerawo mu kweraliikirira nga babuuza ali ku CMI, ali ku poliisi, ali ku crime intelligence, ali mu ISO, ali luddawa nga teri ategeera kyekigenda mu maaso. So tugenda mu maaso n'okubanja abantu baffe gwe mulamu omukulu. United Forces of Change, we are still meeting to agree on the other steps. You saw us come together for the prayers. Now we've been informed that these people have sneaked Dr. Bessie at Nakawa to charge him with treason and all that. So the state of impunity is still ongoing, and we are talking amongst ourselves as the Forces of Change to see what next steps we shall undertake to bring an end to this madness. It's as much time, and up to now, you know, no one knows where he is. You remember there was even a video which showed while he was being taken away, there was a police van which was scaring away people. There were shootings and all that. So we condemn all these violations that are ongoing, and we pray that the people of Uganda will rise to the occasion and put an end to this madness. My last in English. One, since you issued for many of our leaders, as I speak, are in fear. Some have to change cars. Many of them are not even sleeping at their homes because of the state of panic. Right now, there are some of our comrades who we are looking for. We don't know where they are because yesterday there was a threat that they could be picked up, but we are still trying to call their phones and they are not reachable. We don't know exactly what is happening. So this is a situation that is ongoing in NUP and in our country. You can imagine these harmless, wonderful ladies who sit on our election management committee. Why would they be held in a military facility? Why? And for us, we believe that it was after exposing them, because as you can see, that car had a tracker. So after they realized that the car tracker had pointed out exactly where they were, we believe that is why even that car was removed from that facility, because the car was able to show that they were being held at CMI. Remember, the whole day yesterday we were trying to ask them where these people were, and they kept saying that they did not have them. So
It was after the issue of the tracker was exposed that these people at Mbuya, that they came out to say that. But you can see what we've been telling you. These are the things they've been doing to our foot soldiers and many other people that they abduct. They are always asking them, who funds NUP? What is your next plan? What are you planning to do? Why do you have a lot of support? And all those other ridiculous questions they ask. Right now, we are still looking for head of mobilization chairman, Nyanzi Fred Sentamu. You all know that he was taken away all these days back, the 4th day now. And up to now, his family, his friends, all of us as a party, we don't know where he is. We've moved to police stations, we have moved to different prisons, we've moved to different facilities. Our teams have been there, and no one can account for Chairman Nyanzi. And like I said before that, they took away some of the comrades from Nansana and other places, and the abductions are still ongoing. And of course, like they have said, one of the comrades, Rovan, was severely hurt, his eye. So we know that they must be going under so much torture, and we demand for the immediate release of these our people, because these are not criminals, they did not commit any offense. Yeah. Insistinze nnyo ku kalulu ke tugendamu aka by-election Kawempe. What are our techniques? What have we planned? Bagenda kukola embeera yonna era tugamba abantu bonna bagenda mu kalulu, especially abavubuka, drone zigenda kukwata abantu bangi, baagala kuteekawo abantu buli omu asobole okutya. Naye nga akalulu ke tugendamu Kawempe, that by-election tegenda kubeera normal by-election, bagenda kubeera lutalo. What are our techniques? Ani agenda okufandinga, sente tuzijja wa zigenda okukozesa mu kalulu ako. Ye lwaki twawa omwami oyo kanso nga flag bearer, lwaki tetwawa Kasereko Kano? Okay, let me say that in English. Yeah, they asked us about what were our plans that we planned for Kawempe by-elections. And basing on their questions and the discussions, they were saying that by-election is going to be a normal by-election. It's going to be war. And they asked me as a chairperson of the election management committee, why did I give Councillor calling card instead of giving Sereko the flag? So kakasante ekiro naye olw'okuba nabadde mpulira bukubu bankube nezikakalyamu bangambiddewo tisapainkira diclofenac gye bangambye twabadde mu ddwaliro nga bankubira akacupa ne bakamenya nga nange awonaba. So I cannot say wekiba nga balina kye bankupe nga kiri mu musayi because nawe sire musawo ngamba nti kyekyo naye nga yina empiso yokka gye bankubidde nga apart from that and Canada gye bankubidde. Kale kibuuzo ekisembayo W'amateeka nga toyina kintu kyonna kye waziza kikyamu, siba lwaki okyokugana bamawulire. Singa waliwo ekintu kye tubadde tukola nga mu NUP nti oba kyabulabe twalibadde twetya, naye tuli balambulukufu, ebintu byaffe byonna biba tubikola mu musana, kati siraba lwaki weekweka oveeyo oleme kwogera kituufu. Ate ffe tayogera kituufu abaavuddeyo bannaffe abasigadde tebagenda kuyambibwa. Ffenna tubonaabona kyekimu, tulina musango gwonna akwatulwanira nkyukakyuka, tulina okuvaayo twogere. Era bwe baddamu ne batukwata iwe byabwe, bwe twewaayo dda atulwa kwagala nkyukakyuka. Amaseewo Kamba mpulira ebyakukiiko kw'okulonda. Olunaku olwa Tuesday twali tugenze mu kuziika olwakayi nga tugenze kuziikirako munnaffe yali afiiriddwa maama we Baira Names Sebufu John Nero. Tuba tukomaawo mu mmotoka, twalimu bana. Emmotoka yange gye twagenderamu twalimu nze, ne tubeeramu ne Rema, ne tubeeramu ne Edwin Eyabula, ne tubeeramu ne Robert. Tuba tukomawo nga tutuuka Empigi, ne tugwa mu road block, nti twaze normal road block, ne tuyimirira. Okuyimirira ne tusanga ab'amagye abaali mu leeya ne bajja ne baggulawo emmotoka mu busungu ne batunyoola. Tugamba watavuida nga tebatutukiza kwogera kintu kyonna, ne batukwata ne batukyusa ensi ne batukyusa emikono ne batupushinga ne bateeka mu drone, tutuula mu drone ne batuggyako amasimu nga ebintu byali happeninga so fast. Tuggyako amasimu ne batusiba ne Rema, ate ne batujja mu mmotoka gye twalimu abana, ate ne batufuluma ne batuteeka mu ndala nga batwawudde n'abasajja ate ne tubeera ffekka. Twayisibwa bubi wano mu kutukwata, batukwata bubi. Fact ate munnaffe Rovans yakosebwa nnyo. Lwaki yakosebwa nga essimu ye balowooza agigaanidde, so n'essimu yali evudde wansi w'entebe, era yakosebwa eriiso n'aba mulabi.
so ne batuvuga ekiro nga batubisa amaaso tumanyi gye tulaga ate nga batusibye. So mu mmotoka gye twali mwalimu omukyala yatugamba muli bakyala bannange bwe mulaga bagenda batokyalinga naye mukoperatinge mwogere bonna bebababuuza. Ne batuvuga ne tutuuka mu kifo kye tutamanya era ne batufulumyamu nga batukutte ne batutuuza wansi. Then ne batandika otubuuza amanya gaffe, lwaki tuli mu NUP, bye twali nabyo ne babitujjako, byonna bye twali nabyo ensawo ne babirikodinga, then ne batutwala mu kasembe twasangamu abakyala abalala tutuula omwo kati nga tetumanyi we tuli. Nze ekintu ekyasinga okungumya nganzi kinasooka okugamba Rema nti oba batutta oba batukola ki, the comfort I have my family egenda kuntresinga kuba motoka yange mulimu truck. So ekiro ekyo ne twebaka enkeera ne batukeererako ssaawa nga 3 ne banona Rema bamutwala ku interrogation. Yalwayo of course nga ndi restless. Tetwalya that day because twali ku tension. Yamala 4 hours ne bamukomyawo nange ne batwala. Ebibuuzo ebatubuuza lwaki twajoininga NUP ne bambuuza nze ani eyanconnectinga Honorable Kyagulanyi, ne bambuuza lwaki mu bantu bonna yaneeteekamu obwesiga okulira akakiiko ako, ne bambuuza oba bampadde ssente esobola okugenda ne mbakolera, ne bambuuza programs zetulina mu by-election tetugendamu akaluke kawempe, ne bambuuza fanda waffe yaani alifandinga, ne bambuuza lwaki abantu batwegattako nnyo, kiki ekiri wano, how do we convince people okwongera okutwegattako mu bungi. Ne batubuuza about our families gye twasomera, ne batubuuza emirimu gyano tugikola tutya, baani abatukulira wano, ne batubuuza financial controller yaani, ne batubuuza ntegeka ki gye tulina mu kalulu akaddako, strategies gye tulina buli district, how do we connect, era baani abakola emirimu eja president waffe. So bebadde batubuuza naye ng'ekintu kye tusinga okumanya ekikulu ne batugamba they can crash and they are ready to crash NUP within 1 month. Abductions zikyagenda nyingi era akaluke kawempe is going to be worse, not going to be a normal by-election. Kati we batudde nga ziwera 11, 12 kubanga tomanya budde ki, ne bajja ne batufulumya nze ne Rema was going through a lot of pain, ne batugamba batwala mu ddwaliro. Ne batusiba ate ne batuwa ebintu byaffe ne baddamu ne batusiba, batusobola kugamba nti ono yabaddeyo ono because twabadde batusibye. Then ne bateeka mu mmotoka ate ne batutwala kutuggula amaaso nga tuli kireka poliisi. Ne batugamba tukubire omuntu omu ajja atunone naye tabeera looya waffe ate abantu bajja bangi. Tuba tukwata amasimu ne bagamba ate temugakuba. Katuba twakatuuka nendaba n'omuntu ng'abuze emmotoka yange ng'agirese ekireka. Ne batuggyako statement ne tuwandiika. Naye ate mu kuwandika statement ne batugamba abantu tetuyita muntu yenna tugende, tebagenda tuwa police bond, ne batugamba tuvuge tugende. Naye tetwogera ku byonna bye twalabye bye baatubuuzizza, tuddeyo tusirike, tetwogera na bamawulire bonna. Second time we batukwata nga tumaze okwogera byonna bye twayiseemu tetugenda kyagala. So that's the reason we twavuddeyo abaana betu. Amaseewo Kamba kulira ebya Kiboko Kulonga. Olunaku olwa Tuesday twali tugenze mu kuziika olwakayi nga tugenze kuziikirako munnaffe yali afiiriddwa maama we by the names Sebufu John Nero. Tuba tukomaawo mu mmotoka twalimu bana, emmotoka yange gye twagenderamu twalimu nze, ne tubeeramu ne Rema, ne tubeeramu ne Edith Eyabula, ne tubeeramu ne Robert. Tuba tukomaawo nga tutuuka Empigi ne tugwa mu road block, we thought it was a normal road block, ne tuyimirira. Okuyimirira ne tusanga ab'amagye abaali mu leeya ne bajja ne baggulawo emmotoka mu busungu ne batunyoola tugamba watavuida nga tebatutukiza kwogera kintu kyonna, ne batukwata ne batukyusa ensi ne batukyusa emikono ne batupushinga ne bateeka mu drone, kutuula mu drone ne batuggyako amasimu nga bintu byali happeninga so fast. Tujjako amasimu ne batusiba ne Rema, ate ne batujja mu mmotoka gye twalimu abana, ate ne batufuluma ne batuteeka mu ndala nga batwawudde n'abasajja akyali tubeera ffekka. Twayisibwa bubi wano mu kutukwata, batukwata bubi. Infact ate munnaffe Robert yakosebwa nnyo. Lwaki yakosebwa ng'essimu ye balowooza agigandidde, so n'essimu yali evudde wansi w'entebe era yakosebwa eriiso n'aba mulabi.
so ne batuvuga ekiro nga batubisa amaaso tumanyi gye tulaga ate nga batusibye. So mu mmotoka gye twali mwalimu omukyala yatugamba muli bakyala bannange bwe mulaga bagenda batokyalinga naye mukoperatinge mwogere bwenna bebababuuza. Ne batuvuga ne tutuuka mu kifo kye tutamanya era ne batufulumyamu nga batukutte ne batutuuza wansi. Then ne batandika otubuuza amanya gaffe lwaki tuli mu NUP bye twali nabyo ne babitujjako byonna bye twali nabyo ensawo ne babirikodinga ne batutwala mu kasembe twasangamu abakyala abalala tutuula kati nga tetumanyi we tuli. Nze ekintu ekyasinga okungumya nganzi kinasooka okugamba Rema nti oba batutta oba batukola ki the comfort I have my family egenda kuntresinga kuba motoka yange mulimu truck. So ekiro ekyo ne twebaka enkeera ne batukeererako ssaawa nga 3 ne banona Rema bamutwala ku interrogation. Yalwayooko of course nga ndi restless. Tetwalya that day because twali ku tension. Yamala 4 hours ne bamukomyawo nange ne batwala. Ebibuuzo ebatubuuza lwaki twajoininga NUP ne bambuuza nze ani eyanconnectinga Honorable Kyagulanyi, ne bambuuza lwaki mu bantu bonna yaneeteekamu obwesiga okulira akakiiko ako, ne bambuuza oba bampadde ssente esobola okugenda ne mbakolera, ne bambuuza programs zetulina mu by-election tetugendamu akaluke kawempe, ne bambuuza fanda waffe yaani fundinga, ne bambuuza lwaki abantu batwegattako nnyo, kiki ekiri wano, how do we convince people okwongera okutwegattako mu bungi. Ne batubuuza about our families gye twasomera, ne batubuuza emirimu gyano tugikola tutya, baani abatukulira wano, ne batubuuza financial controller yaani, ne batubuuza ntegeka ki gye tulina mu kalulu akaddako, strategies gye tulina buli district, how do we connect, era baani abakola emirimu eja president waffe. So bye batubuuza, naye ng'ekintu kye tusinga okumanya ekikulu ne batugamba they can crash and they are ready to crash NUP within 1 month. Abductions zikyagenda nyingi era akaluke kawempe is going to be worse, not going to be a normal by-election. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde nsomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, ssente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.